Akachiko ka Parliament akebyobulambuzi enkya ya leero katandise okutunuulira embalirira n'ebyo ebyaweebwa ensimbi Parliament mu Ministry y'ebyobulambuzi nga mu kino Parliament yawa ebyobulambuzi ensimbi ze baali baagala okukulaakulanya ebyobulambuzi. Minisita omubeezi w'ebyobulambuzi Martin Magara ategeezezza akakiiko ka Parliament ne gavumenti bwe bakoze obulungi ebyobulambuzi. Wabula era minisita ategeezezza akakiiko kano ng'omuwendo gw'abalambuzi bwe gwakendeera okuva lwe bayise ebbago lino nga n'abalambuzi abamu basazaamu engendo okujja e Uganda. Newankubadde guli gutyo, minisita agamba nti sibaakutebuka n'ekyo ekyasalwawo Parliament obutava ku nnono. Ababaka ba Parliament baliko be boogedde ku nsonga y'omuwendo gw'abalambuzi okukendeera buli lukya okuva lwe bayise ebbago ly'etteeka lino. Minisita w'ekisiikirize ow'ebyobulambuzi Masaba Karim agamba nti embalirira eno nnungi era ya kugasa n'okukuza ebyobulambuzi mu ggwanga. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukkulumu.